sitera kuwagira balista timo kuvuma bantu ne kuono omusajja namuwagidde nemwe mukimanyi nti ono omusajja asusamu fetu ina abana abavubuka abemula nga abakazi ne mukimanyi tebatuuka kuono omusajja ono omusajja oba yabaki ono omusajja alina engeri gyakisusamu omusajja alina engeri gyakiteekamu ebirungo omusajja asingira ddala n'abakazi okwemoola nze vane kwekyo nze neetegerezaako ne walking style yono omusajja mukimanyi nti abigulira ddala nga bakazi kino ekifaananyi ono content bambi wano tumugobewo bro ye hamulavu tuzamu mu content osobola okwemoola nga abakazi naye si nnyo ne gwe yina engeri gyokola nawena nobanga okiteekamu bro kino kizuse naawe omaguka nnyo omaguka bro nentambula otambula nga abakazi mu content naye content boy kino wakifaananyi kirala anko uganda police kino kifaananyi kirala oli musajja weyise nga abasajja yambala nno yambala nno ne sikat tukutye ndi okola content oswaze kitonde ekisajja bannange